bili kumina muenda ono yali kabaka wafe. Waisa wabanga tono ono ye kabaka njabala gako bili kumina muenda njagala muenda mugenda kutiensi. Kwanga guno mulembe sigwa kusaga tetuajia kuyabi nyomo. Tetuajia kuyabi nyomo. Kati oye mpologoma iyo Buganda. Tewali akulimba era tewaba wakubuzabuza nti eyo kala ya kabaka Katonda yagimuwadde mu butonde bwe nedda. Kabaka wa Buganda lwaki yataddeko jaketi eyo? Njagala okutegeeza drone yengambye nti ekire kyakeseza ku misinde gya kabaka. Kabaka emisinde abadde agigulawo sawa 11 ez'okumakya ku luno n'embeera yabadde ganye. Nti kabaka wafe bambe baina na mujukiza. Kubanga embera jari ena kuwaza. Ntegeze duwako njagalo kula gechi ntu chino. Gweshe yali nga video. Ogenda kutiensi. Njagalo mulangira ala nina chirembeka wali goje ku video yenu. Omulangira ala nina chirembeka wali go. Waitako meeting. Eyaba kuru boma nyabe nkizo mwaka waka wa Buganda. Ni wabawe ya kuruwana. Ngo ya gala mutese kuburuade mwaka waka. Ilala ni nachile mbeka waligo. Ntegeze duwako. Bwe wategede omulanga gwe tukuba. No kubira kubasajja bakulu mu Buganda. No bagaba na itusuwala. Bwabanga mai gaganyi feka tukoleche tuinokola. Ala ni nachirembe kari gosebo gamba security jiterezi. Kubanga erinyalyo lilikulisti. Kuwaba bataka ba Buganda abaino kusanyisi wawo bunambiro. Ronald muenda mutebyo woku bili kabaka afe. Ntegeze duwako murubiri jawanga alirebanda. Nabali ba mufumbira. Abasinga bachusiwa. Waliyo banyamulenge. Tegeze duwa kwa rwa mchara. Bamita Kaites. Kaites Johan. Olimulubiri menga. Mulubiri uwe banda. Bakuteka wo okumanya ania ingira. Ania furumambu wakabaka wa Buganda. Ania zokula bakabaka wa fe. Era njagalo kula gako mkwano gwange katini kubintu bino kabaka wa kubanga nsonga nkulu nnyo njagalo labe bulunchi. Engalo za kabaka zino banji mubadde temuziraba. Ezo ze engalo ze mpologoma. Soko situnulide bwezifanana. Soko labe engeri bwezifanana engalo za mpologoma ya Buganda. Era ngenda kubulira tunulira amaso ga kabaka buli lwatunula awulira obulumi. Amaso ga kabaka boga sembera buli lwatunula ati awulira obulumi. Omwana wa Mutesa awulira nga gwawo. Era drone zingambye inti bino byamulaba mutwe simvi. Bino byamulaba mutwe si powder. Okumanya bino binakuwaza era bikaabya. Tunulira abamwaniriza bo basanyufu amannyo batadde ku ttaka. Bo bagamba sebo omulimu gwawedde. Bino bikaabya ngenze gamuwulirize bulungi. Video entuufu etandise. Chichi echiri wo era cheba planningira empologoma ya Buganda. Chichi cheba planningira empologoma ya Buganda. Bani aba chirimu. Era chiche mupanga. Njagalo ulirise bulungi. Gwewe nari ye ayokere ebyekisiru waza. Ebyekiwugufu. Mbu okwogera ku nsonga za Buganda. Tuba tuli mu nsonga za busiru. Nkusekeredde. Tuzi tubagamba nti Yoweri Museveni yomune timu ye abagala okusanya obwakabaka bwa Buganda.
Mwami Museveni akwata ensimbi naziwa abantu abaddenensa ne basirika ku nsonga za Buganda. Kyewuunyisa wano mu Buganda waliwo abantu bakulira obubondo bwa Parliament sima ya Buganda kokasi ebintu ebyenjawulo ebitategeerekeka bonna baasirika okuva Ssebufu bwango lwe yafuna embeera eno. Ntegeezeddwako nti Kabaka wa Buganda obutwa obwabadde mu masiki bwe kutabeera kulwana bwe butabe bwe kitabeera kuyimirira ku maguru gammwe ng'Abaganda ne muvaayo okumulwanirira ebisigadde temutubuuza. Nkiddamu Ssebufu bwango balaba memoleze zabadde zitandise okukomawo era Ssebufu bwango waliwo abambejja abaasituka ku mukolo ogumu ne bagenda ne bamukuba akaama n'awulira era Kabaka wa Buganda waliwo omukolo ogwali ekitende ntegeezeddwako baali baggulawo baggalawo mipiira gy'amasaza lwe yayita Erias Lukwago n'amukuba akaama n'amugamba munwanirire Lukwago eyasirikirawo olw'okuba banyampi ba Museveni yali ayagala oba kyagulanye oba omuntu yenna. Kabaka essaawa zino essimu ye n'okujja akisesi nga si kyangu baaleeta abanyamulenge be bakwata akubiddaani ayogedde ki abambejja yabagamba bannange mulwane naye obulamu bwange butono. These nyapians, these nyamulenges, bakulani ng'okulabanga Kabaka bamujjawo. Kwa bagenzi okulabanga, emyaka abamu abali mu bukulembeze Mmengo, emyaka gyabwe gituuse okubakyusa, ebisanja bye babaddewo. Kati ne bakira bantu bwe tumuwa obutwa, oba ne tumuwuza obwongo, tujja kubeerawo ebbanga lyonna. Kubanga bonga bo, ebitiibwa bibanyumidde. Kulilise chikabia. Banji mwebuza na ye mumbira sanafu. Saba sanja luachita yogira kuchintwecho. Embera jari. Njagala ulilise bulungi. Ochimanyi iti nempika baka bazi mkuba. Aba sanja babu seveni. Ochimanyi abaga hizo kuwa alimukunduka. Bino vya duilo. Ja dayo. Security wabweru nchamu. Era njagalo kutegeza. Okimanyi nti Kabaka wa Buganda. Essaawa zino wenjogerera. Tasobola kwesalira nti ono yagenda okunkyalira jje. Bamugamba bugambi amu kigundwa jje. Bamusayiningisizza ebintu mu bulwadde wano. N'ery'ettaka amu yali tutte. Lye mbadde mulaba lye bagira. Nenga mission zikolebwa. Bangambye ekiri mu mbeera eno muganda wange. Baganda bange. Okimanyi nti Kabaka wa Buganda. Ne bannaye mwami Museveni simanyi oba tuli kusonyiwa. Namu abantu abamu abali mu bukulembeze Mmengo simanyi oba tuli basonyiwa. Kabaka atuuka atya okubasaba. Okusisinkana waliwo omukulu eyali akulira olukiiko lwa bangambye bamuyitaani yali akulira olukiiko lwa Buganda omwami erinnya lye balimpadde wano Kaddu Serunkuma something Serunkuma erinnya liri awo bwe lityo ne bamugaana. Daniel Omuliika eyali katikkiro wa Buganda n'asaba asisinkane Kabaka ne bamugaana. Balinga abali eri diru yabwe gamba Semakookiro tugira tumukuza kubanga Semakookiro baba muto katikira abayino bera kebisanje ebiddako era abamu Obuganda bwe bwali bubanja ku lwadde bwa Kabaka mwavaayo mwali mugamba tugambe nti myaka era ne missioni njagala ombulire mpumbu abagamba nti sibutwa. Kabaka bwe yagenda e Germany
katika mba kambiabie vyama. Kabaka ya soko gende German. Ambasada wa Yoweri Museveni mu Bujerimani ya mwaniriza. Nedwali lole mwamu tuwaramu. Yari dala. Mwala bebifana abaganda abafuka amida ku nyonyi ya KRM. Okumwaniriza ababa leka bali. Kabaka na abamu tuwara abo. Jebamu tuwara. Bayo gira biru wade bita tegereka. Nebongera mu bwongezi. Okumanya eseno mbi. Okumanya abantu babi. Abantu batwagala. Kabaka wa Buganda ntegezeddwako. Nga yabikudwe omubiri gwe. Muganda wange mulaba kya kufesi. Mulaba kya kufesi abaganda mulaba kya kufesi. Mulaba kya kufesi. Mulaba kya kufesi. Mukama tusasire. Mulaba kya kufesi ngenda basigira ekifaananyi. Kabaka kasita buzibu okusa. Buzibu. Mukama tusasire. Dokita wa Kabaka bamu mujako. Ne bamuletera musima atwine. Dayana atwine ajanja batya Kabaka. Basajja mwe mwino tunyonyola. Buganda teina ba dokita. Omumbeja nyumiza Dayana atwine. Mbono yajanja ba presidenti. Ajaja mwe mpia. Ne basajja mwe. Wallahi Buganda buwambi. Dayana atwine. Gwe mumanyi.